Emirimu n'obugagga biva mu nsomesa. Abato n'abakulu tubaaniriza mu masomero ag'abawala n'abalenzi, ab'ekisulo n'abava awaka. Light Secondary and Vocational School Bulenga, Light Primary School Bulenga, Light Nursery and Daycare Bulenga, ne Light Polytechnic and Business Institute Bulenga. Jjinja limu likuba ennyonyi bbiri. Tutendeka abanaawangula ensi mu by'amagezi, ebya ssayansi, eby'emikono n'ebyobusuubuzi, certificate ne diploma. Mu kufumba keeki n'emigaati, okubajja, ebyemizannyo n'ebibbulu, kompyuta, obulimi n'obulunzi, amasannyalaze, okusiba enviiri, ebyalaani n'emisono, okulunda ebyennyanja, ebitone, obuzimbi, okuluka amasweta n'ebyawuzi, ebyokufumba ne wooteeri, okwokya ebyuma. Abayizi ab'amasomero bafuluma ne certificate bbiri ez'okusoma kwa bulijjo ate n'ebyemikono. Tuyingiza aba P7, senior ey'okuna n'ey'omukaaga. Weewandiise leero. Omukwana mpuliriza era ndaba nkwaniriza ku programu yaffe obugagga n'emirimu biva mu nsomesa. Nali naawe omulundi guli ne tukubuulira ku bikwata ku masomero gano aga Light Schools Bulenga. Kakano nkomyewo kutusaako abaana luli twali tubyogerako bwogezi naye kati abaana babikola. Tuli ku practical kati tubeerabirako. Abaana bano aba Light Schools Bulenga ndina abaana banyabo mukola ki wano musaba mumbuulire kati guno mulimu ki kuba nange sibitegeera. Kati wano eno bagiyita knitting class mwe tutungira amasweta kati nga aga primary tulinayo amasweta aga secondary ne Light Nursery Bulenga amasweta nyabo getukola. Banaye mwebala omulimu kakati njagala ombuulire ekintu kino gwolaba kikuyambira wa gwofuniramu wange omuyizi. Nze ng'omuyizi wa Light Secondary and Vocational School Bulenga kati ngenda kumaliza senior for this year era abazadde bange bansuubiza okungulira machine ng'omuyizi wa knitting. Kati mu baaka ngenda kuba nkola amasweta era nga nsappulayinga abantu abalala. Banaye webale nnyo. Ninawo omuyizi owa primary oli mu class primary 6 mwana mulenzi naye ali wano ku knitting. Banaye temwesulirayo gwanagamba mwana mulenzi naye era naye abikola. Njagala ombulire gwolaba ogenda omulimu guno gwa knitting gugenda kutuusaawa. Omulimu gwa knitting gugenda kutuusa tugere mama wange ayinza okungulira kino ekyuma kati nengenda netandika okukola amasweta gana amasweta ga primary ne secondary netandika ogatunda mu masomero amalala nefunamu ssente. Kale webale nnyo. Kakati amasweta mukola ga primary na secondary yokka. Njagala ombuulire temusobola kukola amasweta gano amalalawo. Oba otuwadde order tusobola okukolerayo. Banaye abaana be bano Light Schools Bulenga mubalabye aba knitting bane bakola courses nnyingi nnyo twazikunyonyola luli ne muziraba courses 32 namba. Kakati bagenda tulagako tebaleese ebyuma byonna kakati bazze mu mwoleso enamboole baleeseko bitono naye tugenda kulaba ebintu ebyenjawulo bye bakolako. Kakati omwana ono wa knitting njagala ombuulire okwasaganya otya ebintu biri ebya classroom ate ne bino ebyemikono tebikukalubiriza? Nedda mukwano tebinkalubiza kubanga batuterawo timetable kati ffe tugiyita slot oba bwe tufuna olunaku lwaffe olw'okutunga amasweta tubeerayo ku lwokuna nkuyamba nti nsoma okuva Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday nengenda mu slot yange ey'okukola ki ey'okukola amasweta si buli kiseera nti nno mba ngenda ku koosi buli kiseera I have to read my books kuba ndi candidate.
omwana tumuwulidde basoma bagenda mu class ne bavaayo ate ne bafuna ne specific time ey'okugenda mu courses tebamala budde bonna nga bali mu bino abazadde abamu mubeera mulowooza nti abaana kati bakola double curriculum agenda kuggwera eno nga bwaggwera muli bambi tebibamenya omwana nga bw'atunyonyodde kakati njagala kubuuza ono omulenzi kubanga kyewonyesa lwaki gwe wasalawo niiti nasalawo knitting kubanga waliwo amasweta ga bbeeyi sente nyingi tosobola zino okukola kati kezivaamu 5 naye nga namasweta gavaamu sente nyingi kati nsobola n'okwesasula school fees wemba ndyagadde okusasula bannaye omwana mumuwulidde ye yalonda amasweta kubanga alaba nga galimu sente nyingi alaba value nene agenda kutunda wali esweta 5,000 nga naawe ogigula ogiraba mwana muto nga yagikuguza omwana bwatyo bwatugambye kakati gwe nnyabo nawe njagala ombule lwaki wasalawo knitting nze knitting nakyagalako abasomesa baye balungi nyangu yakwiga oba okiwadde obudde nakyagala nganzi ye yakyagala nti nyangu yakwiga ate n'abasomesa abategeera ate ekintu kiri practical si bya bino bikufiira mu bitabo kiri practical naye atuukayo wali ng'akirabako nga kimwanguyira okuyiga kakati eri tuvuddeyo mu banniitingi tuuse wano mugiyita batya banaye leather tanning abaana bakola engatto ze kyansuseeko dda nze nange sibitegeera oba nange joininge ngenda kujoininga mbasuubiza kakati ndi wano n'abaana aba leather tanning sebo njagala oyongereko eri abantu tubulira amanyago klasi yo byosomerera amanya agange bampita agaba Michael Jesper era ndi mu kibiina eky'omukaaga ku Light Secondary Vocational School Bulenga era nze maaso eyo neraba okubeera looya newankubadde era njagala okubeera looya naye zinamu bino ebyemikono bye tukola kati ngaffe tukola engatto tukola ebintu okuva mu leather material ezo tukola MCB tukola engatto zino sandals zino westi close shoes westi tukola wallet buli kimu nga tubikola wano banange omwana wuno atunyonyodde ebintu bye bakola ebyenjawulo tuli wano mu mwoleso nga bwe nababuulidde omwana ono atugambye nti ayagala kubeera looya naye tekimukugira kuyiga bya mikono era afaayo nnyo okubikola kati tojja kwewunya nnyo ng'omwana ono musanze mu myaka ng'etaano egijja ng'alina edduuka lye ery'engatto nga ddene nnyo ate nga mujja agendayo muguleyo engatto bakola engatto ez'enjawulo sandozi nga bw'atunyonyodde engatto ezisoma kati njagala omulire kagato nga kano kaba kasente engatto ng'eno ndawowotera kubanga fa bagyekwenda kati tubala materiyo ne tuba ne leba waffe kati engatto ng'ene banga emitwalo ebiri engatto bweti kati ate zino ezisoma zine kati engatto esoma kati engatto y'omusajja jukera engatto naye ya leda kati engatto bayamutwala 7 bayamutwala 7 abaana babano ba entrepreneurs kisinzira ku sayizi yo gyoyagala ne fashion yo gyoyagala kakati mu supply nga nyinza okujja ne mbagamba nti kati njagala zino payers bwe ziti ne muzikolera bakinkolera kakati njagala okukubuuza bino mbirabye how do you balance okwataganya otya ebya classroom ne bino ebyengatto era kigambibwa there is time for everything kati era wabawo akaseera kugamba kati kana akaseera kankolemu bino then kana akaseera ngenda kola my vocation that's why so balance ebintu nga bigenda osobola okukola kino n'okola ne kino ate wenzira nenkola engatto kati ngenda kana akaseera kakola ngatto akaseera kakola ngatto naye ate nesija kwerabirayo njakudera nkoleta ebitego yange ngambe kana akaseera kakusoma bitabo that's why so be balancing omwana wuno atunyonyodde kati kino ekyuma mukikozesa ki kino ekyuma bakiyita weaving machine tukikozesa okutunga zino pattern zino nga wezawezi tukozesa okutunga era kyekyuma west wano wetukolera ekibu kino engalo nebanga faanayo bati tukolamu design wezitu kale oyo wuuyo atunyonyodde ku bya leather tanning waliwo era n'abaana abalala baabano bakola engatto ne tica waabwe wuuno wano abadirectinga omwana si bya tabasuulirira abeerawo n'abayamba kati bakola carpet si kuziteekamu mu ngatto era baabano bazikulira tukyali ku programu yaffe obugaga n'emirimu biva mu nsomesa era ntuusako Light Schools Bulenga nabakugamba luli Light Nursery and Daycare Bulenga, Light Primary School Bulenga, Light Secondary and Vocational School Bulenga, wamu ne Light Polytechnic
and Business Institute. Tuvuddeyo eri tulabye leather tanning, tulabye knitting. Kati ndi wano n'abaana abato abakola hair dressing and styling. Bana babano bato mubalaba ba Light Schools Bulenga. Nyabo nsaba ombulireko amannya go gwani oli mu class ki ombulire n'ekyo kyofunamu okola hair dressing. Amanya gange nze Namteru Shinatra ndi mu senior 2 nze hairdressing mwagala cause mpulira bulungi bwe ndaba omuntu nga anyumye nga ate nze yamukozeeko I feel good nakubadde njagala kubeera lawyer ne I feel good nga ndabye nga omuntu like she's looking good nga nze amukozeeko. Omwana wuyo atubulidde awulira bulungi ng'alaba omuntu nga yamukozeeko ng'anyirira kakati nyabo nange bwe najja mugenda kunziba Tujja kusiba. ngenda kujja ate ngenda kunoonya ombulidde erinnya lyo gwe Shinatra. I'm speaking to this young girl, Light Primary School Bulenga. Tell me your name. Tell me why you like why you want hairdressing. Why in particular hairdressing? My name is Ayot Sharon. I am in primary 6th class. I learn in Light Primary School Bulenga. I like this hairdressing because if I see I have plaited somebody's hair, I see him when he's beautiful. Okay. That's why I like it. Okay, you do only the plating, you don't do the hair cutting. I don't do that. You only specialized in hairdressing. Bana abana mubawulira, abana bana ye byadala. What do you tell those other students there at home? Say something to them. The ones that are not studying, the ones that don't want to do the vocational part. My dear friends at home there, I advise you to come and start. They should come and join you. You should come and join me and we should aim higher. Okay. Omukyala wuno bamusanze wano azze neyegatta ku baana bano abakola hairdressing. Omukyala wuno bamumaliriza enviiri bamaze okuzisiba. Nsaba tubuulire awulira atya abaana bato bano be bamukozeeko tebanaba kutandika saluuni zaabwe naye bamukozeeko ate nga bavudde ku ssomero. Mbadde njagalira ddala okukakasa nti abaana bano be bakola gyebiri naye nfunye omukisa ne bansiba enviiri era mpulira bulungi nti omwana omuto nga bano abali wano bankozeeko ate mpulira nga nnyumye mpulira emirembe kale era mbaagaliza birungi nange ngenda kunoonyayo omwana mutwale. Amiina, omukyala wuno atusuubiza omwana musanyufu nnyo kye bamukoledde bamukozeeko ate alabika bulungi beebo aba hairdressing. Kakano tuvuddeyo ku hairdressing nkyali n'abaana aba Light Schools Bulenga. Ndi wano abaana mukola course ki eno? Electronics and baabana baana bakanika byuma. Nze simanyi nawe bakwata byuma kubikanika naye abaana baabano abato abakuguse mu kintu kino kyakatandikawo naye kati obalaba nga bye bakanika babitegeera. Njagala ombuulire ssebo amannya go gwani ne class gy'oli? Amanya nze Katerega Leonard ndi mu senior 4 C. Ali mu senior 4 naye wuno asoma ebyemikono. Kati lwaki wasalawo okukola electronics? Nasalawo okukola ekintu kino kubanga nakimanya nti abantu abamu twesigulira ku kintu ekimu ningamba kangende nga ngesa emikisa gyange. Wow. Nsi eno gye tulaba kulaakulana mu ngeri yonna tufune omulimu ku myaka emito nga gino gye nnina. Okay. Kakati sebo nawe nsaba otubuzeeko otubulire class yo ne lwaki okola electronics? Amanya gange ze Majoga James Regan nga ndi mu class ya senior 4. Ekintu ekyasinga okuinspiringa okukola ebintu bino nga ndaba nti oyinza okumaliriza okusoma senior 6 kati nga tunagenda ku university n'ogamba nti nasoma electronics n'oba nga olwedde ofunyewo omulimu gw'ogira ng'okola then nga bw'osoma ne ku university kati ogenda omaliriza university olwedde ng'olina ebyokukola bingi. Omwana wuno agambye nti yajja agenda okumala university ng'ayina omulimu gwe yeetandikiddewo era mu electronics. Kakati mukanika biki? Nsaba mubuulireko abantu biki bye mukanika. Tukanika ebintu ng'amasimu, laptop, paasi, byonna kale ebintu ebikozesebwa ewaka nga bikozesa amasannyalaze. Byonna ebikozesa amasannyalaze babikanika. Kati omwana ono agenda kuddayo waka ebintu byononeko besimu ya mami yononeke kennyini yagenda okugitulako agitereze. Fridge yononeke yagenda okugikola. Motoka byonna yagenda okubitereza. Tamulaba nammwe abazadde nga kizaamu amanyi ng'omwana wo akuyambye sente ze wali maze
ng'ogenda okukanika fridge omwana kennyini ewaka yagenda okugikanika ndaba nga kizaamu amaanyi ate nga kyamukisa kakati njagala mumbuulire weeraba wa mu myaka nga 5 okuva kati kintu kye neraba mu myaka 5 mu maaso okuva kati nerabamu ekintu ky'amaanyi lwansonga ebintu byenjiza essaawa zino bisobola okundeetera okukola sente zesimanyi nakumanya muwendo. Kakati nawe njagala ombulire weeraba wa osuubira kukola ki mu myaka 5 egijja? Kati mu myaka 5 egijja neraba mu dokita omukugu naye ng'ate alina factory ey'amaanyi efulumya amasimu amapya ag'omulembe. Omwana wuuno atusuubiza factory, nze nja kukunoonya nzikubuuze. Atusuubiza factory, agenda kutandikawo factory ey'amasimu naye nga musawo. Ekintu ekyo ky'amaanyi. Si bya kubeera musawo busawo kyokka ng'olinda kunoonya mulimu ogende waba mu malwaliro amanene ng'onoonya emirimu. Omwana wuuno musawo ate ng'agenda kutandikawo factory ekola amasimu. Bannange twavuddeyo eri mu electronics nkutuusaako abaana babano batabula keeki. Nze bulijjo simanyi nti ne mu keeki tuteekamu amata. Nkirabye kati omwana wuuno omuto akuguse ali mu kutukolera keeki. Baby, buuzaako ku bantu. Tell us your name, your class, and why in particular Rachi walonda kola catering. Amanya gange nze Nangalizwe Nita ndi mu kibiina eky'omukaaga nalondawo okukola bakery kubanga wobanga oli mukugu tekikukaluubiriza obeera osobola okukikola kati nze nkitandise ndi muto wennaakula awo nga ndi ku yunivasite bansobola okuva ewaka neŋŋenda n'ensoma nenvayo sawa zange 10 neŋŋenda nenkola keeki nenzitunda nenfunamu sente zisobola okunkolera byenjagala gyensonga lwaki nalondawo bakery. Omwana wuuno ayagala asome naye nga yeeweerera atugambye nti wanatuukira ku kampasi ng'agenda nasoma ate n'addayo ewaka n'akola keeki zino n'azitunda n'abewaka n'abakolerako. Nyabo njagala oyogereko eri abantu. Tell me your name, tell me your class, ne Rachi okola catering bakery. Amanya gange nze Namugenyi Alexandra era ndi mu senior 3C. Ensonga lwaki nkola bakery eri nti ekintu kino ekya bakery nakyagala kuvaako. Nga tutulira abantu abakikola newuunya iye nga ndaba ebintu binene kati gwaliwo neŋŋamba nange lumu njabbeko kati ate omukisa nenkulaba ate nga guze ku ssomero lyaffe nga batugambye bagenda tandika okusomesa neŋŋamba kangende ensome. Kakati njagala ombulire gwe weeraba wa mu myaka 5 okuva kati olaba ogenda kuba otuuse ku ki? Nze neraba nga ndi mu kusomera mu ssomero ly'abasawo ate ng'ewaka nina kafe yange ekola bulungi. Jajji kubanja kafe ogitusuubiza ngenda kunoonya nja kunoonya ondage kafe eyo gy'otandiseewo. Banenze bulijjo banesimanyi kati bino bikiŋŋaano bulijjo simanyi nawe bakola keeki tulya buli naye abaana babano bakuguse ate bato. Abaana bagenda kutusaka kati wano tulaba engeri gye bakolamu ate wano ninawo abamaliriza. Abaana babano bamaliriza keeki zizino kati omwana wuno wa primary abaana bato naye ebintu babikola ate nga nammwe mukimanyi nti abantu abamu muli eyo muli bakulu naye nga temumanyi nakubikola nammwe mugula bigule nga nze naye nange ngenda kujoininga light second ngenda kujoininga light polytechnic mbiyige. Kakati nyabo njagala tubulire klasi yo amanyago oyogereko n'abantu. Amanya gange nze Nakaziba Maria ndi mu senior 2. Ensonga lwaki nakola bakery wennaakula njagala nteekeko bizinesi yange nga nkolewo bakery ngaekola emigaati nga supplyinga around the world. Omwana wuuno ayagala kusupplyinga nsi yonna tagala nakusupplyinga Uganda yokka. Kakati abali eyebweru mutulinde nayo tubireeta. Omwana wuuno wa senior 2 agambye yalonda bakery kubanga ayagala atandikewo bakery. Kakati mu byosoma mu class oyagala kubeera ki? Njagala kubeera engineer. Omwana ayagala kubeera engineer naye tekimulobera kujja kuyiga kukola keeki zino. N'amanya nti munnaye keeki bateekamu kirungo bwekiti okuwooma bweti bateekamu bwekiti. Abaana babano baby wa primary jja nkubuuzeeko jangu obuze ku bantu njagala ombulire klasi yo n'ensonga lwaki gweokola bakery. Amanya gange nze Naltaya Feva. Nze bakery najagala kuba buto nga neewuunya abantu keeki bazikola batya nensalawo nange
njige era nenjoyininga Light Primary Bulenga. Omwana ono wa Light Primary bane abaana bato temubateekayo omwana omugulira ice cream omwana omugulira keki naye tomugamba nti nno bagikola bwe bati bane baana mubaleete babiyige kati ono omwana agenda kuddayo ewaka olina baganda be waka abakulu n'abato omwana alina baganda be kati agenda kuddayo nga wali ye mugezi nga yabayiseeko dda nga yabibakolera nga nabo bamwewuunya. Kakati tulambudde abaana tubalabye nga bayiga ebintu ebyenjawulo. Light Schools Bulenga tukyali ku programu yaffe obugagga n'emirimu biva mu nsomesa. Kakati ndi ne director Sebo njagala otutangaazeemu abaana bano courses mwe muzibalondera gw'omanyi otya nti nze nja kusobola mechanics nze nja kusobola bakery. Kakati ffe tulina koosi 32. Koosi zino zonna 32 twazironda na bwegendereza. Zonna zirimu ensimbi nnyingi, zonna zirimu ebyokufuna bingi, emirimu mingi. Naye abaana nga bwe bali buli omu okulonda koosi alina byagoberera. Ekisooka okwagala kwe kwayina muli awulira ayagala kipashoni. Omuntu bw'abeera ng'ekintu akyagala akikwata mangu, akitegeera mangu, akissaako ebirowoozo bye. Tunuulira omuntu ow'ekyennyanja nga ye bizinesi ye yalonda gwa kutunda byennyanja nga yabyennyanja. Gw'omulala w'owulira bwe biwunya ye tabiwulira. Ye awuliramu ssente zokka z'alabamu. Abaana bano be tutendeka abaana ab'enjawulo. Tutendeka aba entrepreneurs. Abantu bano betugamba betuyita ba entrepreneurs be bantu abalaba ssente abalala we bakoma okulaba obuzibu. Emirimu gijja mu ngeri ki? Tuli ffenna tusanga omwana omuto ng'oba muntu mukulu ali ku kyalo ne bamugamba nti empaka z'emizannyo ez'abaana b'amasomero zigenda kubeera wano mu kitundu kyammwe okumalako ewiiki nnamba oba 2 ng'abaana bavuganya mizannyo. Abaana bagenda kuŋŋanirawo amasomero agasoba mu 40. Waliwo abaana bagenda okusinkanawo abali kumpi mu 1,000 okumalako ennaku emyezi 2. Ate atendekebwanga bw'entendese mwana w'e Bulenga yalaba bizibu na kwekaanya omwana w'omuntu alabye ate obwana bw'amasomero bujja butuwogganire ye waakoma okulaba. Naye bano abaana b'entendesi bano obalaba tubatendese mu ngeri yaki yanjawulo. Koosi zonna siyinza zimalayo era ne wano obadde tosobola ziraba kubanga abalunda ebyennyanja badde sobola kusitula kayanja n'enkaleeta wano mubalundira. Ebyo byonna aba werodingi aba carpentry ab'ebyuma ebingi ennyo tebasobodde kubeera wano eno. Naye kyenjagala ennyo se ssente si ze tukulembeza, si ssente tukulembeza. Ekigendwa kyaffe ekituufu kukyusa ndowooza y'Abannayuganda. Endowooza y'Abannayuganda nga bwefaanana. Omwana okusitula kabizi n'omutwala ku paliyamenti tajja kufunayo mulimu. Nze owange ntendeka mutendeke n'akola ekintu kino nga bw'okoze ki bw'obalaze. Essente ku ssente entono ennyo omuzadde z'atoola ez'okusomesa kuno okwa akademiki. Bino bye bakola bino tubaweerako kirabo kya bwereere. Tebasobola bisasulira ne bakola ki ne babimalawo. Twagala okukyusa abaana abatabadde na mirimu, abatabadde na bikolebwa n'enjigiriza yonna nga bwefaanana. Okuwayako enjawulo ku mulundi guno njagala muzadde yenna ndaba nampuliriza nga njogera ng'omusomesa omutendeke alina diguli n'okwebuzibwako mu byenjigiriza. Teri mwana musiru, teriyo mwana musiru. Tulina abaana ba mirundi 2, abayizi abakwata amangu ate n'abayizi abakwata empola. Eri omwana eyayiga okuvuga eggaali nga yagiyiga mu lunaku lumu, omulala n'ayiga okuvuga eggaali mu nnaku 3, omulala n'amala wiiki, omulala n'ayigira wiikisi 2. Naye bonna bwe bamala okuyiga bonna eggaali bagivuga n'obwangu bwe bumu n'obukugu bwe bumu. Tosobola kutunuulira bayita mu kkubo awo n'ogamba nti ono eggaali alabika yagiyita mu ki mu wiikisi 2 ate osanga ono yayigira mu wiikisi 2 nga yeetikka n'okusinga oli eyayigira mu lunaku olumu. Abaana bammwe mubaleete
engeri gye tugezesaamu amagezi g'abaana ffe tuyina ekikyamu abagepima ebyenjigiriza nkiddamu ffe tuyina ekikyamu tosobola kugezesa amagezi ga kyennyanja ng'okiyigiriza kuwalampa miti togezesa amagezi ga nkima ng'ogiyigiriza kuvuga togezesa amagezi ga nfudu ng'oyigiriza kubuuka leka ebyennyanja biwuge enkima ziwalampe n'ebinyonyi bikole ki bibuke ffe kye tukola wano e Bulenga buli omu akola ekyo kyayagala naye nga byonna birina ssente ki nnyingi nnyo abazadde njagala okuwa ekyo okugezesa njagala okufuna ku baana abalowoozebwa nti baagudde ebigezo bya P7 ne babigwa flat oli n'agamba nti yajjeyo myenda miki mubandeetere ku Light Polytechnic oba Light Primary School ngenda kutendeka abaana abo 300 nga bwe bafaanana mbatendeka emirimu gino egy'ekikugu ate nziremu mbatuuze P7 ojja kulaba nga abaana bakoze nga bafunye ne first ne second grade naye ng'oli yabadde amubise bubisi tokuba mwana tokuba totta mu mwana yafunye enankani eri muleete nja kugiramu omusajja omusuubuzi ow'amaanyi omukazi omusuubuzi ow'amaanyi ate n'amagezi ge ojja kulaba nga certificate zonna aziwaddeyo abaana abo mpaddeyo ekirabo eri eggwanga basobole okukakasa byenjogerako abaana abo eyo kirasi nja gisomesa yokka nziddemu ngisomesa ebya academic njiddemu ngisomesa koosi 2 ngisomesa obusuubuzi n'okujja ssente mu mirimu gyabwe lwaki abaana bali wano kati olwaleero bali wano ku mwolese ekibaleese kyaki balina okumanya nti bw'amala okukola ebintu alina obinoonyeza akatale ekintu tobeera mukozi okutuusa nga ekintu kituseeryani mu katale eri abali n'olwekyo njagala eri abasobola essimu zaffe nyangu nnyo 0772 41 48 09 0772 41 48 09 0703 anamwemu anamumunana 09 obugagga n'emirimu kabube bwavu n'ebbula ly'emirimu biva mu nsomesa y'abaana mubaleete ku masomero g'e Bulenga tubalage ak'enjawulo ekira ky'ensoosootola Light Polytechnic and Business Institute yafunye campus ennamba era nga campus eno tugenda nayo kusomesa double curriculum kiki yetegeeza nga tusomesa ebyemikono bino ebyekikugu ebyamagezi ate nga tugattako ebyobusuubuzi twesunga okufuna eddaala lya university mu myaka 2 okuva wano mu myaka 2 oba 3 okuva wano naye nga ffe tugenda kuteeka ssira si ku mikuuku gya mpapula na notisi abaana ze bagenda nazo ze bakuulita nazo mu matendekero mangi naye bagenda n'emirimu ate nga basobola ogijjamu ensimbi kakati director atubuulidde abaana batusuubiza okutandika amakolero ne director atusuubiza eddaala erya university tujja gikubanja ssebo mu myaka byotusuubiza programu yaffe okugaga n'emirimu biba mu nsomesa Irina sanyu nakatono okujjako nga nnyiba obulungi bwa Light Bulenga amasomero gaffe Bulenga town Mitana Road maira 7 gove Kampala jangu ku Light Schools Bulenga ofuna omutindo gwa waggulu mu byenjigiriza Irina sanyu nakatono aje myaka 16 aina diploma 2 mu vocational atenga ne level certificate ajina mumongere kukalo amanya gange nze Serubi Elvis Julius era nebaza nnyo mukama ne bazadde bange olwokubanga nze yasinze nafunye obubonero 12 nebaza nnyo mukama era nebaza ne director wange Mr. Mbuga olw'okufaayo okusomero lyaffe n'abasomesa n'okutuwa abasomesa abalungi yatuyigiriza n'ebya vocational era yatuyigiriza n'ebya vocation era kyemmanyi ngenda kuva wano nga ndi muntu atasobola kubonaabona nansi sobola okwetandikirawo omulimu gwange nebaza nnyo ekitiibwa era kidde director wange Mr. Mbuga
Mannya gange nze Ndabasumba Susan era nga ndi muyizi wa Light Secondary and Vocational School Bulenga era nafunye obubonero 32 nebaza Mukama okunsobozesa okufuna obubonero obwo nafunye Mukama Katonda nebaza bazadde bange olw'okumpeerera okuviira ddala mu primary paka kawanene we natuusa nebaza n'abasomesa bange okusobola okunsomesa nenkwata bulungi ebintu nane nebaza na buli muntu asobodde okumbeererawo mu kusoma kwange. Obugagga n'emirimu biva mu nsomesa. Mujje tubawe ebyenjawulo mu masomero ga Light Secondary and Vocational School, Light Primary School, Light Nursery and Daycare ne Light Polytechnic and Business Institute Bulenga gy'otwala omwana wo n'avaayo ng'omusuubuzi, nnamakolero, omulimi, omulunzi, ow'empisa n'okutya Katonda. Tulina entendeka ya mirundi 2 ng'otuwe omwana ku Senior 4 aba ne certificate 3 ate olw'oku myaka 16 afuluma ne diploma 2 ez'enjawulo. Tulina koose ennyimpi n'empanvu eri abato n'abakulu abamala P7 siniya ey'okuna, siniya ey'omukaaga era n'abo abatasomangako. Weewandiise kati amasomero g'abawala n'abalenzi ab'ekisulo n'abo abava ewaka. Tukubire ku nooti 7 nooti 3 41 48 nooti 9.